Boyfriend wange boyfriend yakutadde yangambe yakutadde ushingire kuyongeza kichura kyosindi
Njagala okubeera kumpi naawe. Nekyala oli boyfriend wo ogenda kubeera mukyala wange. Biki by'oyogerako ati ngenda kubeera mukyala? Nze njagala Marvin. Nkugambye njagala. Hello? Sweetan madam. Madam, omuntu n'okusumbuwa naye ekinkubiza ensonga eri gye twali twateesaako. Boosi yabadde wano eggulo n'omukazi. Simumanyi kuba simulabangako naye kyemmanyi mwenkana emyaka muli myaka nga gye gimu. Ye madamu. Saamukubye ebifaananyi. Nja mukuba olulala madamu. Kale madamu. Beera bulungi. Kale. Tiyakidde kugenda. Okugenda. Olamanga agenda mu bino ebyakaliyoki bye. Nze nga teyaŋŋambye. Obadde oyagala agenda naye. Kati ebya tesiti. Wanje ogamba eki? Tewali. Why are you cleaning at this time? Aren't you supposed to finish already? Mukama wange, obweddayo n'ekisumuluzo kigula ofiisi ya madamu tinanga sikiraba? You mean she had not come to work yet? Tannaba. Yes, who's there? Tina. Where are you? Ndi waka. You mean you're not coming to work today? Mbadde neerabidde okugamba sigenda kusobola leero kujja. Oh. By the way, how is he? Ali fair kati. Okay. You can have the day off. I'll take the boss and I'll meet here. Okay, thank you. Okay. We'll wish him a quick recovery, huh? We're praying for him now. Okay, amen. Amen. Naka, Yes. when you're done cleaning, you should lock up. Soko nende ku mukama. Obadde ogenda ne madamu Tina. Please. Ali aja. No, she's not coming today.
Zokoleke, bamugole. Only today. It's okay. You lock up when you feel it. Kale. Mwagala biri ebitasirika, mwagala biri ebitazukuka, mwagala biri ebitali bya bulijjo, njagala kulekerawo naye biganye. I can't stop loving you. Njagala biri ebitasirika, nkwagala biri ebitasangika, njagala kulekera naye biganye. I can't stop loving you. Tina, bon appetit. Eh? Lelo, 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 lelo. Kati, kati, kati. Kale. Womerwa. Kale. Manchi mwembadde nkubisinga. Nimusanifu okulanga akadde kano kampadde tuli fembi wakyogerako kyekyo osesa kyokka anyipayi kimanyi nkwagala nnyo ate njagala obeere wange nzekka